Owa ngibitu bizibu. Eee. Okubera mbaka wa parlamenti, mukusoka bwalinga buweereza nga si mulimu azisati. Era nga basinga bagenda mu parlamenti bagenda balina emirimu. Naye kati obuweereza bwafu okubera mu parlamenti gwafuuka mulimu. Era omuntu akola kyonna ekisoboka okulabika nti afuna omulimu ogwo. Guno gwe gumuli ku mirimu egisinga okusasula ssente mu gavumenti ya Uganda eno. Nti omubaka wa parlamenti obukadde obuli wakati wa 2-5 alina obufuna omwezi. Obala emyaka 5 obadde ofuna ssente ezo buli mwezi. Ogenda okuzigattagattamu ng'olina obuwumbi bw'ensimbi obutudde bali. Munnange era bangi kati bateekamu ssente olina akwata million 5 n'azinvestinga mu kalulu akakonstituensi emu asobola okuba ng'agula akalulu ako. Bangi emivuyo mwegiri okwetta kuli muli n'ebirala. Munnange omukulu Odonga Otto. Odonga Otto ono abadde mu paalamenti ebisanja 3. Ekifo kye Christopher Komakechi yakimutwalako juzi okuva mu katundu kakamanyikiddwa nga Aru. Munnange Odonga Otto avuddeyo n'alajana n'agamba nti anoonya mulimu. Alina akagambo ke wanditse mu Luzungu yatugambye nti it's not easy to adjust to real world situation but I'm already thinking of how I will be able to handle it. It's stressful and disturbing but thank God that I'm to face the world. Owange agaye mu anoonya mulimu. Abaddenga amaze emyaka 18 tamanyi muntu wa bulijjo mbeera gy'alimu tamanyi real world yeeriwa yaagamba tasobola kubona ku mulimu bulijjo abeera mu paalamenti nga yeeyagala amaze emyaka 18 ng'ali sure buli mwaka alina okuba n'obukadde bwa 2 ku akawunti n'okudda aggulu amaze emyaka 18 ng'ali sure obujjanjabi bwe buli amaze emyaka 18 ng'ali sure afuna amafuta g'emmotoka ag'obwereere amaze emyaka 18 ng'ali sure obulamu buli okay amaze emyaka 18 ng'akolera mu kifo kimu kyokka paalamenti amaze emyaka 18 nga mu wiiki akolamu ennaku ndoza nga 3 n'afuna obukadde 3 ku 25 omwezi ye mukulu Odonga Otto agambye nti mutuufu okuleva mu paalamenti awulira ali stressed nnyo tamanyi bulijjo bantu bawulijjo babeera ffe bakomuna tamanyi otusurvive nga kubeerawo ku muwogo n'ebirala agamba nike kaseera amitinge Safe World. Ha, abantu nolo kwa kolo kotoli. Abantu wa mkolo kose kuchitimba kundanga wa mbuza sifu. Parlamenti walo jifula jaja wo. Parlamenti walo jifula mulimu chichi. Na mgamba ye, bulijo mbele yu. Ngatema chifeno wansi. Ye sawe, ndofu na ye. Bogo na tunatuna mle, kansubilia ita saga. Kansubilia bada saga. Because bo tunatuna mu msajja 18 years. Odonga Otto abako koze senti. Mumiaka 18 jamaze mparlamenti. Ebisanja 3 abalina obuwumbi nga 5 ekitone nnyo bwakoze billion 5 mu myaka 18 Odonga Otto ne bobo olya nnyo olina okubanga olina amayumba ne investiment ezo ez'obuwumbi obubiri waakiri nga weebulyawo nga lyetaga nakuddamu kunoonya mulimu ng'olina kubeera job creator so si job siika kati bwe tunaabayigira kuki bwe kiba nga nabo bafunye ensimbi empitirivu ennyo mulemedde okutondawo emirimu kati ate ffe bafuna entono. Odonga Otto ndo kubanga sawa zino gw'otonda emirimu nga wazimba dama kampuni ya watonto na agasookerwako wazimba dama duka manene watandika odazi famu enene oli mulunzi okola ebirala byonna n'ebirala ng'olina factory gy'ova ne mu Kampala muno ng'olinamu oba osanga ebizimbe biwagulamu mu maploti ag'enjawulo kati nga teweetaaga nakuddamu kunoonya mulimu weetaaga kutula kufuuka consultant kutunda bibyo oba mutunda amataka oba otunda amamotoka n'ebirala era egisebera ebbanga ddene nnyo okubanga obadde mu parliament for all those years ngogamba tuna kiwekoledde Odonga Otto leka tulimba otyo nawo ate so bwe butebe guli kino nno siyaso kifeesinga bana ababaka bangi nnyo n'abantu bangi ava mu government offices ne bavaayo nga tebalina kibalina tuzenga tube experiencing ne bagamba gundi yagwa talina kiyaterekawo talina kiyafuna mu gavumenti eno naye nga leero gavumenti ye gavumenti esinza okusasula abakozi baayo naddala abali waggulu awo eno gavumenti ye gavumenti esinza okulya enguzi mu byafaayo by'eggwanga gavumenti esinza okubeerako n'abazira emisango abayitirivu enja baite sente zaffe kati sente zonna zonna zibalidde abakulu bano simanyi bwana katugamba nti imweraliikirivu ku nsi gy'agenda okusinkana eyaddala nze wasomanyi.